byetuzudde byangiri bya mirundi ngesatu. Okusookera ddala waliwo ssente eza padiem speaker ng'atambula. Speaker agenda mbu yali eyo e Nairobi 30 official leave days nafuna obukadde 499 naku 30. Then by annual holiday naku 30 yafuna obukadde 494. Yali Kigali naku 7 obukadde 16. Yali Italy naku 4 obukadde 98. Padiem Kenya Assembly naku 43 obukadde 653. Nagende Midrand South Africa obukadde 3,318,000. Nagende Kenya naku 3 obukadde 487,000. Sente zino of course tebanna zeegaana kubanga bamanyi nti zino tetuzijja ku street wali. Mani tuina kituita IFMIS government system ye capturing a sente sasanya ya sente zone za consolidated fund. So je biva bino kyovudola abateba byegaana. Kakati obuziwa buli ku kino ekya PDM kya mirundi ebiri. Okusookera ddala zino sente mpitirivu. Speaker bw'aba atambudde afulumye eggwanga aba aweebwa dola 9,999 buli lunaku. Naye bw'obala zino olaba nti yali afuna ezisukka mu dola 14,000 buli lunaku. Kati nze ngambuuza byakyuka ddi? Kubanga regulations zonna zonna tuzirina kiri standardized buli omuzi alina okufuna. Kati byakyuka ddi okuva ku dola 9,000 ne bituuka ku 14,000 buli lunaku? Speaker yatula yenga yinagamba nti mbikyusiza. Ekyo ngamba kikyamu. Ekyokubiri, zirina nnaku zonna speaker teyazitraveling, teyatambula. Kubanga bw'ozigatta zirina nnaku 164 mu mwaka. Kiba kitundu kya mwaka kyenkana. Speaker yali abadde nga taliwe ebbanga eryo lyonna. Tekibangawo. Ne bwe yafuna abalongo wayitawo weeks 2 n'akomawo mu house n'agikubiriza tumugamba nalongo. Ngo yangu yeyo. Banangi. Abalongo bakoze otya. Weeks tezinawera na 2 okomyo okucharinga. So point je ndi konti enaku zine zisinga teyazitambula. Ne send nazisigning ya nazifuna. Kikyamu. Ensonga endala ya sente eziteebwa ku account z'abakozi ba parliament. Ziwera obuwumbi 90,000,000. Kyenkana bulinga obuwumbi 10. Chris Obore ne bamuteerako akawumbi kamu mu 1,000,000, oli ne bamuteerako nnya omulala 3. Bazijjaine bazitwala wa speaker kubanga ensonga eteekebwawo mu systemu for speakers activities. Kakati nze avunaanyizibwa kulondola sente y'omuwoomusolo nga lead of opposition mbuuza activities chezo. Tuwagalimbalirira bumbi 10 mutubuulire.